Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obulamu Sheikh. Obulamu alhamdulillah. Sawumu egende etya. Sawumu alhamdulillah. Sawumu webulamu. Beranga tusiba. Okutuukiriza Katonda waffe kye yatulagira. Mwe muli emirembe. Wabula tunakola bunakuwazi nti kitambudde. Kumanyi abannayuganda oba abasiraamu abamu babala nnaku zibulayo. Bambi Allah jalla jalalu wabasaasira naye singa omuntu abadde amanyi obulungi obuli mu kusiiba yandyegombye naye Allah jalla jalalu kino kyatusiimira tusaba akkirize okusiiba kwaffe ate tuveemu nga tuganyuddwamu. Sheikh, kama kuyisaani amanya? Amanya si bampisaani amanya gange nze Kasimu Ramadhani. Sempagala sewanyana. Okay. Twalaba waliwo omukulu wa edini emu ayavaayo na commentingako oba n'alumba obusiraamu n'ovaayo n'omukomerera. Buzibu ki obuliro imwe ne n'omukulu oli gwe bayita Bugingo? Nedda nze Bugingo simbinaako wabula ffe ng'era bw'olaba ebyobufuzi kankwe kyakulabira ku kya byabufuzi nti abantu kasita omuntu ayogera ku Bobi Wine buli omu amwambalira olw'omukwano gwe balina wamu n'ekyo nga Bobi Wine kitonde kinnaabwe emabegako awo Balamu ayina ekigambo kyeyogera ng'alabula Nambooze naga nti no Nambooze nze nvuma nejje n'omuhoozi muveeko ebyo bitonde muntu bw'ayogera ku jje n'omuseveni wa NRM ne ffe sisobola siriga kubanga eddiini busiraamu buli womanyira eddiini busiraamu bomanyira Allah jalla jalalu katonda w'ebitonde byonna kati okuvaayo Bugingo n'atandika okukomenti nga simanya kubiri ekibuli Supreme Mufti yali zayineeze Bugingo tebimukwatako si yateekeddwa kubanga ayina ebizibu ebimumala ye nga ye tateekeddwa kubeera nga akomenti nga ne waaba asaaga ffe tetusobola kugumiikiriza muntu kutandika kumanyira biragiro bya Allah olaba ono kafiyo abasirikale bakwata nga bagamba nti no bakwata abantu saawa nnya nga bagamba you are violating the president's directives against COVID naye omuntu atandika okusaatuukira amateeka ga Allah la ekyo simuyinaako buzibu nti nno kiwabula ffe omuntu yenna yenna asala layini kaabaani n'atandika okumanyira oba amanyidde Allah oba amanyidde Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tusobola mulonza tetugamba nti nno gwe hatta okutuusa kababe bakadde baffe abakadde abatuzaala betusinga okwekitibwa mu nsi muno naye kasita basala layini yonna omu n'ekyo nga Allah tugamba ntubagondere naye kasita batugamba ate okujemera Allah awonedda kubanga nnyini nsi tusobola kugumiikiriza kubeera nga ajemerwa Bugingo yaani Bugingo okubeera nga atandika okukomentinga ku bintu by'obusiraamu. Okay, omuntu akulaba ku TV olunaku olwaleero ayinza okugamba nti Sheikh Ramadhani ayinza okuba nti ebintu byayogera bwogezi omusajja ayinza okuba yakomentinga kati kiki ddala kye yakwata oba wawe yakwata ewajja obusungu anedda obusiraamu bonna bonna buliwo okwata watuleeta obusungu tewali nti nayina we yakwata obusiraamu buliwo okwata okuva ku ntandikwa yaayo mpaka ku nkomeo yaayo obusiraamu tufinaamu ekitono na kinene olaba okusiba kuno kwa Ramadhani eyalagira okusiba eyalagira okukola hijja eyalagira okusala eswala kati buliwo okwata ffe tulinawo nti nno bw'anaako ata ku kino tujja kusirika wonna waakwata tutabuka oba omusajja yakyogera nga asaagira ate bi bino eddiini teri kusaagiramu bino ebintu tewali kusaaga abapya baba bayinza okugumiikiriza muntu ayinza okugamba nti nonedda yabadde asaaga tolaba oli simanya yefaazaani waliwo pasitaawo oba Bugembe yabanaga banne mbadde nsaaga naye nga kye bamukoze okimanyi kati bwe kibanga abantu bali tayari okuprotectinga ekitonde ate fa kaifa rabbul alamin omutonzi w'ebintu byonna yatonda ne Bugingo kuba atakimanya okutandika okusaatuukira sima yako ffe tewali nti nno wawe yakwata aa waafulumiza ekigambo nti busiraamu etuteekayo amatuga nti naagamba ki tetwagala kiyise mu kamwa okujjako nga awaana buwaane naye kennyini nnyini okubeera nga okusiraamuka kwe naye okugamba nti na Bugingo musobola omusiraamu afe sifa abasiramula sifa abasiramula Allah jalla jo ya wahidaya ya lungamya ebintu bya Bugingo Bugingo ye munnakatemba nga ye filimu star ye muntu ayo kya Bayibuli ate nakotinga mu Bayibuli
gamba musajja ebintu bitegeerekeka. Akunganya sente mu bantu nazimba ye fulati ate bali mu tendi. Kale ebintu bya bugingo ye filimu star. Naye ffe ne woba mulalu ne weemanyiza obusiraamu ffe ne tusobola kulinda. Ne woba kugamba ye buli kaseera bwanonooza kino bwagira bwati kakati omusajja omukulu afaanana bwatyo tisimanya mukazi wange namugulidde akalega kaabo kadde bubiri. As old as he is, omuntu ategeera asobola okugira bwe kati ffe omulalu tabaagambwa. Anedde ebyo kale asanyuse mukyala naye no mubusiraamu bya byesonyiwe. Kubanga ajja tufunamu obuzibu. Obusiraamu tebukkiriza kugula ya mukyala. Kudibuda. Kudibuda oba tugambe. Kati buli omu amugulira ajje mawulire nga ye bw'akola. Yajje mawulire nga bw'akola. Yaabuukira buukira nnyo. Abuukire ebirala. Abuukire President Museveni. Abuukire Papa. Naye n'eddiini gwe. N'eddiini. Ne General agitya. Ebyo siri nnyo munnabyabufuzi nga bwe nkugamba nti nno ye bugingo abika okuba sina pasita ayinza okuba kanize ebyo sibimanyi ebyemisolo kubanga ti omuntu agamba nti nate pasita munaye munaye kati ate omuntu okutandika okuyingira bintu bya URA kyenagambye nti alabika okuba ayambadde kira naye nga munda musege kuba kati engeri gyonna okwogera ku kati ogundi wandigenze n'obuuza abakulu ya URA kati ffe eddiini okutandika okusasula ebyo bugingo kye nagambye kye natandikiddeko nti alina ebintu alabika okuba ndowooza mumulaba mu kirala naye ng'ali kiki ng'ali kirala omanyi omuntu okwogera gwe tutegeera kyakola ki kati nze ebyemisolo sibimanyi era mbiwulidde ku ggwe omuntu ali eyo musiigira ekifaananyi ekyabugingo mubiti bisatu omuntu ali eyo alabakulaba bugingo musiigire bugingo ekisooka kitonde kya Allah kitonde butonde Katonda we Allah jalla jaa inama aina kyayagala abeere nekwebuzaabuza ngeri nawe omanyi nti n'ebintu bya ssente bino bitabula okusolooza naye tusaba Allah jalla jalaluhu amulungamye ffe ng'obusiraamu singa abasiraamu obusiraamu tebukkiriza kuwalampa bantu wadde siba nzikiriza zaffe kubanga ffe ekigenderwa kyaffe kweyisa bulungi babeere nga beegomba eddiini ya Allah bakole ki wabula omuntu ate kasita atandika okulumba obusiraamu bwe tukola ki kati sobola kuvaayo ogamba nti no bino bya kubanga obusiraamu bulina amateeka gaagwo bwe kibanga obusiraamu bwatugaana la nabi salama yagamba nti la yasubu shaitaan oba la tasubu shaitaan tetuvuma sitaani omulabe waffe ate fakaifa kubanga busobola okukeera enkya n'akola ki n'aluga ti nze simumanyiiko bingi wabula nze natutte ekyo nti kasita yatandise okweripa ku byatakola ki wabula okugamba nti ntandika omugira bino nedda era ogwo gwe mulundi gwange ogwasembyeyo okujjako ng'era zzeemu okubukola ki okubwambalira okubulumba sobola tuga kubanga obusiraamu ekyo bwekitugaana nti no twambalire gundi twambalire gundi kubanga obusiraamu si bya bufuzi eno ddiini kusinza Allah yekka ne nabbi Muhammad saa sallama okumugoberera obubaka obusembayo bwoweereza omukulu kubajja kukulabeera omukulu ani bugingo bugingo tumugamba obaka obusooka tumugamba asiramuke teri kinene singa ekyo asiramuke kuba ne bayibuli yennyini eragira okukola ki ebyobusiraamu bingi mu bayibuli bugingo tumugamba asiramuke ekyokulala kale waba tasiramuse bugingo kubanga ffe omulimu gwaffe tumukolako then okulunga tulubikere ani amainding his own business abere waliwo kambabuliyo kineno sahabi yoma ine kigambo kyayogera ibn mas'udi embasera bidde yagamba alamatu lijahali thalatha obonero bw'omuntu kolabira nti nomubuyabuya buli omu naye akamukuboye muntu okutandika okwogera yogera ebintu ebitamukola ki ebitamukwatako kujinga amainding his own business oba kitegerekese okay seka obadde okyangamba mbadde nkugamba nti nno okulumba bugingo bugingo ye yalumbye obusiraamu yalumbye eddiini ya Allah ffe kyovaolaba tetwalumbye bulokole ffe twalumbye ye kubanga alimu kanzunzu alimu ekiwuka mu mutwe ye nga ye naffe twandibadde tuvaayo ne tugamba nti nno the born agains wabula ye akazito twakatadde ku ye kubanga ye kwegamba alimu ekiwuka ekyo ye kennyini gwe tujjanjaba
twandi badde tulumba ekibiina ngobuki ngobulokole neti twaga nti no mwenga ba ha fetwagambye gwe budingo yani budingo gwe budingo obusi yetwalumbiye kubanga alimu ekibuka alimu kanzunzu fete tusobola kulimba kubanga obusilamu fete butukiriza kola ki kubanga lwa abalokole abatatu lumbi kanatebe tudda tuga tujenalizinge nti abaloka ha wabula yebujingo eye mama zafeka stawe maliza kubusilamu gwe kutwambalira chovola bono umaru nono tamusuza ensonga zaabwe ziri wakati wabwe ngaba silamu wakati wabwe byamfuna ngabo manyi byamfuna na ngabana kati ensonga ya fe nebuji ne, noyo simanya yani manyi tano kuise dinya eliye mukamwa kange yebudingo erinya lye okwe mamaza kwe yemaziza kanzunzu amulimu kutwagala okujjanjaba kuno teyasibye ente kugali eno yasibye enjovu fe tuli bazibu ebyo byamanyira okumanyira people power agenda abambalira akola kyenu si people power buno obusiraamu fe tuli bazibu omusajja ngo mukomeredde nnyo ani ono omusajja wamwe we makerere eyo wayo omusajja wamwe adene erinnya ngo kado amutumye budingo angebe gambye ntino fetwa rumbi twayanukudde budingo nga ye ngomuntu batwandi badde tulumba twatakinga ne abalokole bonasibe barumbi obusira olo kuba ntino budingo ye omutwe gubula bikokuba kati mabega kawa ina statement je yakola naagamba ngalino mundigaze naagamba even if god comes katonda ne bwajja natula utayinza kudingana na teddy kati atagamba weleza katonda kane human being omuntu ategera ayinza okwogera ekigambo ekifaanana bwe mbuka tuna ne bwatula utayinza kudingana na teddy oyo daddala omuntu ne baddamu ne bawuliriza oyo nene ka statement akake yakoze kati nzi yani oli senyonga ne mchala we noli je yava ne mchala we wamala kufa andi che gambye nti ebintu bye tebiri kiriya chovola bakasta yasazira yini tuino mwambaliranga ki omuntu kasta yogere kinaga ntino katonda ne bwatula okatuna atagamba gwawiriza ne bwatu yo statement nene katonda gomumanyi nti ne bwatula okitegeza tamukiriza kadi bujingo ye akamafurajinga amanyi te baita kamafurajinga achenjinga colors alinga kamilioni kitegeza tamukiriza bino byayogera yali nabirala byakiririza mwalabiko kuba kirizo ba mustani kubane boga ntino katonda ne bwatula o sobola kudingana na teddy ne bakubengalo na nyenyezo omuntu ne ngamba yakutoka yafuse mdingo yafuse dingo man dingo anze linyale manyi tindo budingo simanyi okay ngatufude kawo kati ne wabudingo waliwo tulabo olutabye wakati wabasiramu ababye Sheikh Umaru ne Tamusuza mwenga mu abasiramu mwenza ki comment nyako ane dolutalo tuluba wakati wabasiramu babiri ekyo kulala ti Umaru siseka oyo ye Umaru siseka Umaru ane da mwe mwaba muyita Umaru munakatemba ngataine barua eliwa eyo bisiramu nasawe eri basobolozikwa waliwa abantu waliwa abantu abeyita Umaru kono nakutani chinga chifana nchabu chi chabu siramu n'ebintu byakola ogena mu balanga agira yamba denkofira weye wana entalo zaabwe wakati watamusa na ki ebayine byabatabula nebo aliddamu okubeeranga ajolonga eddiino ejja kulaba kituli mukola omukulu yavaayo n'agamba nti yawamunne bajita dua yali dua eyokufa kituufu mwe abasiraamu abakuguke mu lulimi oluisiraamu kituufu naye Umaru ye obusiraamu teyabusoma era tabumanyi neseka agamba ebbaluwa yajijja kodi Kampala era n'omuzikiti yaguwanga sente ezikuzimba oba ezikudaabiriza ye Umaru muntu wakweraga ye Umaru muntu wakweraga ye bwati bwayogera bwakola atya neze ensonga za Umaru ye nga ye ogamba nti no yeiseseeka fe tetukkiriza muntu yenna abo bayina ebizibu byabwe byabatabula omanyi mutakona atabula era bye bakola biri bweru wa busiraamu omanyi ebintu biri mu byawule abasiraamu n'obuki n'obusiraamu bwe yinza ogamba kati omusiraamu yabbye kati n'obusiraamu bwantama oyo aba akoze bibye obusiraamu bwo buli pyuwa oba mukitegedde temutabika bintu there is a difference between muslims and islam omusiraamu asobola okukola anything
gomuchini niyo busilamu kulipiwa yo musilamu asobola kola buli kintu kyonna asobola okubba asobola kola ki kati obali kubyabwe kubanga busilamu muntu ngaye nayo busilamu bulala obakitegerekeza neyo dini namubonereza ddi oba okumutereza okudda mu nkola entuufu ey'ekiyisiraamu nedda munnaife sife munnaye ababonereza anti nga bwe tugambye kubanga ye ebintu byakola waliwo ebintu busiraamu nga bw'obikola ofuluma obusiraamu okitegedde ekyo waliwo ebintu nga bw'obikola ofuluma mubusiraamu ng'okusamira kukontana n'obusiraamu okitegedde ng'eddogo ng'omuntu okutandika okulagula tandika okweteeka nti nno ojja kuzaala omwana bw'ati ojja kukola bw'ati waliwo ebintu nga bw'obikola ebyo bigazi ova mu buki ova mu busiraamu ekyokulala kyennyininyini ekyokwerangano ga nti nno nze ndi musomi wa dduwa ekyo nakyo si kituufu mu busiraamu weekakasako otyamu n'edduwa zo zituuka gw'otuuse ku ddaala ki kyennyininyini omuntu kasitayeeranga mbu nze ndi musomi wa dduwa kati abawumalu abeerijjirako kubanga abawa obuki naye kati asale kukuroosa eno agire agambe nti nno omuntu kasitayeeranga mbu nno nze ndi musomi waaki wadduwa ebyo tetubiinayo ffe busiraamu abeeranga omuntu yeesabirenga ye gw'ogendewo omuntu akusabira edduwa oyinza okuba gy'ogenza ayina ebizibu bingi si ayinza okuba ba n'ebizibu bingi n'okusanga gwe fukamira wansi weesabire weeteeke mu dduwa genda eri bakadde bo genda eri mama genda eri taatawo gamba mama wakuteeke mu dduwa n'ebyo gamba muneeranga nze nsoma edduwa ngira edduwa kabonero akalaga nti nno omuntu yaliko ki kyonima oky nga tuvuddeko awo katini ekibuzo ekisembayo yaani tulaba abayimbi oba tulaba abantu bangi bakonvatinga okuva mu ddiini endala ne badda mu musiraamu tuli mu kiseera naddala omuyimbi oyo omusiraamu akkirizibwa okugenda n'ayimba ng'omulimu n'ayimba naddala mu kino mu holy month ekikulu omanyi waliwo ebintu nga bya senior six waliwo ebintu nga bya senior six ng'ate abaana bali mu P1 kati abayimbi kye tusooka obbakubiriza bo bennyinini basooke balunyeza enzikiriza zaabwe n'emizikiti baleme kugivaamu banyuze enzikiriza zaabwe yandi nga tawhidi basinza allah omuli nabi salama ekyokulala bawangaalire emizikiti eswala ttaano bazikole ki bwe banaasooka okunyweza ebirala bijja kujja mpolampola tosobola kuddira kutandika kusomesa muntu wa P1 otandika omusomesa ebya P7 ekisoboka kati bo nga bo sira bayimbi bokka buli muntu yenna abantu basooke banyweza enzikiriza baawule allah nti allah ali atya nga bwe kiri nti nno allah bwe yali abatonda yabatonda yekka basooke baawule ekyo bakase munabbi muhammadi buli kyeyajja nakyo mbaka wa allah ate era mudduwe si mwana we ekyokulala emizikiti gino ffe yunivasite yaffe bafunenga n'akaseera okutuulangako mu mizikiti ebirala bijja kujja mpola buli kyonna kyonna kyebaagala ogira kijja kujja mpola